Ennaku ntono nnyo emabega ejje lya UPDF nga liyita mu baliogerera bafulumye ekiwandiiko ekiraga nti waliwo akabinja akabayeekera abavaamu ADF abaali bayingidde eggwanga lya Uganda. Bano baatuuka n'okubamenya amannya nga n'ebifaananyi byabwe babiyinako kopi. Era bwe batyo ne balabula buli munnayuganda yenna okwekeka n'okugenderera abantu bano. Era ne bagamba nti omuntu yenna bw'abaako ne gweyeekengedde abeere ng'abagulizaako kuba ebitongole by'okwerinda banguyiremu ng'eyatega ogw'ekyayi balabike ng'embeera balwanagana nayo. Kino nno oboolyawo ndi omu ku baavaayo n'empakanya embeera eno kubanga ebintu bya ADF bya matankane kuviira ddala emabega nga tubirondoola n'okwagala okumanya n'okutegeera ddala eggwanga Uganda liyimiridde wa n'akabinja kano aka ADF akagambibwa okubeeramu bannayuganda abaava kuno ne bagenda eri abantu abayina n'obuvumu obukwata ebifaananyi n'obutambi ne boogera amannya gaabwe ne boogera n'ebyalo kwe bava. Gavumenti n'etulaga nti nno eremereddwa okukwata abantu bano era gavumenti n'etulaga nti eyungula buli mwaka amagye okwolekera mu ggwanga erya DR Congo okulwanira mu bibira n'akabinja ako. Abakungu mwaka oguwedde bokka abaakwatibwa mu kabinja ka ADF baali kumpi 12 era nga gavumenti ya backing up information yeno nga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yavaayo n'ayogerako eri eggwanga n'atunnyonnyola ng'abayeekera bano bwe baali bakwatiddwa era baali balinnyiddwa ku nfeete. Ndi omu ku abo era abaateekawo question mark ne ngamba akabinja kano kalimu abayeekera bameka kubanga be tubadde nga tujja tulaba mu butambi obubadde bufuluma n'ebifaananyi n'ababadde bajja banunulwa okuggyibwa kabinja kano babadde bangi. Ekikulaga nti nno wandibanga waliwo omukono omunene nnyo ogwa gavumenti ya wano nga bwe mbagamba buli lukya mu kabinja kaka ADF. Ng'era bwe byatandika ebyamatankane nti M23 eyina akakwate ku jeri n'erya Uganda olwaleero nga kiri proven beyond doubt kubanga Kagame wa Rwanda yeekobaana butereevu ne Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne bafujjirira akabinja ako era nga balina n'omukono omulala ogw'ebbali ogw'ebweru w'eggwanga ogubayambako okulaba nti enteekateeka yaabwe etambula bulungi. Nabagamba DR Congo tegenda kutebenkera era nga y'embeera y'emu gye bali mu kwagala otteeka mu Uganda ey'okulaba ne Uganda etabanguka kuba Uganda naye erimu ebyobugagga ebyenjawulo oboolyawo ebimu ku byo nga ne mu Congo gyebiri. Era nabagamba nti buli ggwanga lyonna bwe libeera nga liri politically stable obubbi n'obulyake buba tebutambula ng'abo bannakyemalira bwe baabaagala bubeere. Kati bo bennyini bakulietingawo embeera ey'obunkenke mu ggwanga ne batuuka n'okubalaga nti nno waliwo obuyeekera obw'enjawulo obuba bugenda okukolebwa. Nategeera nti balina enteekateeka ey'okuteekawo ekkomo ku ntambula ya Robert Kyagulanyi kubanga mu budde obwo bwe yakomawo okuva mu ggwanga eri Amerika yayolekerawo mu bitundu by'eddokolo omukyalo ogwalo gye yali akiikirira Mukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Mu by-election eyo eyina okukolebwa era bwe yayolekera eddokolo beeraliikirira namungi w'omuntu gwe yakuŋŋaanya nga balina okutema empenda ku ngeri ki gye balimitingamu entambula ye era baalangiririrawo nti ADF mweri mu ggwanga lya Uganda. Mumanye ebyaddiridde engeri gye kiri nti baalangiridde nti ADF mweri mu ggwanga lya Uganda n'amawanga nga UK, Canada n'amawanga amalala agabadde gayina abantu abajja wano bavuddeyo ne ba issuinga terror alert. Buli terror alert bw'ebeera issued mu ggwanga lyonna nga beeraliikirira obuyeekera bw'obutujja okukolebwa balemya abagwira oba abantu abajja okulambula okuyingira eggwanga lino. Era omuntu yenna kati ava mu ggwanga erya UK oba America oba Canada oba mu ggwanga eddala lyonna okuyingira wano amala kubeera nga ayina ensonga enkulu erimu eggumba emuleeta mu Uganda kubanga bo bali bafaayo nnyo ku bulamu bw'abantu baabwe. Olaba balabirira bikere nina mama wange yangamba nti n'ebikere babiteekerateekera amamotoka galeme bitomera mu budde bw'enkuba. Kati olaba balabirira bikere bukere kati olwo abantu baabwe okubaleka okujja mu ggwanga erya Uganda ate nga bategedde bulungi nnyo nti gavumenti eyitidde mu kitongole ekikulu ekikuuma ddembe ekirina okulwanagana n'obuyeekera n'obutujju n'erangirira
nti eggwanga liri ku bunkenge. Kakati bino bye tuli mu kwogerako, nti wandikola ekintu okulumya gundi n'ofundikiranga gwe kennyini ate ofuniddemu obuvune. Tibuhabulwa, olwaleero nja kwogera kati ng'omukunjagula essowaani ntukulirako bantu beeka. Yeetaaga obuyambi obuva mu mawanga g'e Bulaaya. One, yeetaaga abantu abajja wano okulambula, kubanga bulijjo ebbanga lyonna ekitongole ky'ebyokulambula Uganda Tourism Board ekiberedde mu ggwanga lya Uganda suwulirangayo lunaku nti kikontributinga ku bajeti y'eggwanga nedda. Terubangayo yadde olunaku olumu nti oba Uganda Tourism Board evuddemu obuwumbi 5 obuwumbi 10 mbu buyambeko fulfillinga budget. Buli bajeti ya mwaka ejja ebeera yakwewola. Naye ng'ate weewuunye abagwira bajja wano okulambula ate nga ne bannayuganda bennyini bagenda mu bifo eby'enjawulo ebyo okulambula. Kwegamba ebifo ebingi olwaleero kakati tebikyali bya gavumenti, kubanga gavumenti yabiprivatizinga. Ate mu kubeera nti ebiprivatizinga n'ebitwala nga byayo oba byabo abali mu famire efuga eggwanga lino. Kwegamba be bafunamu. Era ne mu mbeera eno mu kulangirira teraala ati okuteekawo ekkomo ku ntambula y'abantu abamu n'okuba kampeyini mu ggwanga n'okutalaaga eggwanga ate laba bo bwe bafiiriddwa. Kati nno bavuddeyo n'enteekateeka ki? Bo bennyini nnyini engeri gye kiri nti bategedde nti bafiiriddwa ate nga ebifo bino ebikyakalirwamu oba ebirambulwa kumpi kati byafuuka byabwe, bataddewo embeera nti Uganda Tourism Board yeetaaga biliyoni 5 okuggyawo image eri branded nti nno Uganda erimu obunkenke era Uganda eri ku mbeera ya bwerinde. Bye bino bye tubagamba nti mubala bubi, era nabagamba nti awandiikirayo Yoweri Kaguta Tibuhabulwa script ye ayina okukyukamu. Ne mbagamba nti bwemuba temumanyi kuwandiika, waliwo abantu abakukunavu abamanyi okuwandiika nga temumanyi bumanya, abantu nga ba Andrew Benon Kibuuka baliyo, era abantu balungi mu kuwandiika. Naye bwe mutuuka okuwandiika engero muleeta babujingo abatamanyi kuwandiika. Bwe muba nga mubuliddwa abawandiikira ddala kompulitire, mupangisa yeekolera waali abawandiikire. Abawandiikira olugero olulungi luveeyo lunyume. N'olwekyo kano nako kabakubye mu ngeri emu oba endala. Kino kyongera okulaga lwatu nti buli gavumenti lw'erangirira obuyeekera mu ggwanga ate yo kennyini yebeebuteekateeka. Mwagala okutugamba nti mmwe abaategeranga ne bbomu weeri ne mutuukawo nga tennabakwabika, temuyina nkwata oba kakwate konna ku buyeekera buno obutukolebwako? Twewuunya nnyo omuntu bbomu yamukuba awo mu kibuga Kampala naye nga bamumanyi amannya, ha, nti ery'eggumba lya Akimu, ery'eggumba lya Akimu. Era bagenda munnange okutugamba ng'eggwanga nga tewanayita na bbanga ddene. Naluganda munnaye abalukidde mu bbomu oli abadde Akimu naye nga bbomu yamukuba n'emuleka bulere. Kakati mwe mwategeerera amannya g'omuntu bbomu gwekubye n'emuleka bulere, n'abayeekera bano kiraga mubamanyi. N'abayeekera bano baba batujju abajja mu ggwanga lino mubamanyi. Abantu baffe abaafiira ekyaddondo yali 2012 I think. Abantu baafa mu budde bwa World Cup naye nga battibwa bayeekera ba Al-Shabaab, kubanga mwagenda ne mutambaala ba Al-Shabaab eri gye bali ate nga mwerabidde nti ne mu Uganda bayinamu emikono, kubanga mawulire ge twakawulira okuva ku America wiiki nga 2 emabega America yavaayo n'erangirira nti waliwo kampuni ey'emmotoka wano mu Uganda ya transport efandinga abayeekera ba Al-Shabaab indirectly. Kiba kikulaga nti n'abayeekera muno bayinamu amakanda aba Al-Shabaab, naye nga Tibuhabulwa akulaga nti agenda ate mu Mogadishu okulwanagana n'abayeekera ate nga mu Uganda abaliko okukoleramu emirimu gyabwe egivaamu ensimbi ogula emmundu n'ebintu ebirala ofujjirira olutalo. Kati kwegamba tebitegeerekeka, ninjagadde munnayuganda buli muntu yenna akimanye akitegeere nti good enough guno omulembe gwe tuliko gw'ababuufu gw'abategeevu, era buli munnayuganda aba abuuka mangu ng'abuuliddwa. Anyway, tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'odduwa munoonyeko, gwe nayina embeera mweyita etali nnungi. Sheikh Ashraf akulombereddwa, obeere nga otereera. Abankuumire, tuddingane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi, mweraba.